Rayani onabadde alibwe nakulebwe waposinesha shintu kadam briefly we manchita ono kubanga mwaniriza ko airport ya mwaniriza mumizira na kumproposingira nakirabiyeko nga olulenzi lufuka midde wansi lupropozinga mpulira ha nengamba malyansi mbigali wano ekirowoozo kyava ku gwesigwa n'omukwano gwali wakati wange ne mukyala wange n'ebyetuzze nga tuyitamu kuba nali njagala amanyire ddala nti nze bbaawo omutuufu kitegeera ekirowoozo ekyo yena kijja engamba mukyala wange waba atuuse ku bwesigwa bwayina gyendi n'essuubi gyayina gyendi kampropozingira amanye nti tetwali mu byakiyaaye twali mu bintu byonna biri serious nnyo ema amanye tulina problem olwaleero nti abaana baffe bakola bababala okitegeera bulungi ogenda ebweru n'okola emyaka omwaka gumu n'emyezi mwenda teri mulenza kwanye kati babakwana badda ku waka oli amubalanga ebula emyezi ena n'akyusa mu nkola akasente bwe kanaggwawo tonaddamu okubalabako sokera eddala nze ndi musajja musiraamu sisobola kugenda mu kibaala sobola kugenda wa mu bifofo ebyo ebyesiitaaza z'ekifo ekyo nakiselecting anti engeri bwe yali surprise kimuwererewo ddala kuba ne we yali ajja mu kkubo yali tamanyi kiki ekigenda mu maaso kiraba ekitegeera yavaayo n'atambula bulungi nga twogerezaganya everything nga naye tamanyi kidda kiddako so kwe kusalawo gamba nti kampropozingire as soon as watukira ku airport bakadama kati babalaba bale oli n'agenda mu ssomero n'akola kkoosi nyinza nti okulya ku ssente z'akadama kuba byonna tubibabuusizza okitegeera bulungi tubagambye nti togabira musajja ssente tomukolera bizinesi ssente z'okomawo nazeeka oba zitereke mu banka kati n'agasajja gano gatuula ne gabala nyinza nti okulya ssente y'akadama kati yafuuse kkoosi namba ku yunivesity z'e Uganda wano nina ebinfuula bizi nnyo sijja kudda ku bawala b'e Kampala sijja kudda ku bawala balala ng'amanyi nina omukyala wange so kati ekyo kyonna kimbeezezzaawo okubeera nga ndi musajja ng'omye nnyo mbaddewo nga taliiwo era yakomyewo nga wendi ndi mulamu everything buli kimu kitambula obulamu butambula progressive yaffe etambula okitegeera abaana kati balina okuteekamu ennyo ebisoko okwefukamiza bakaabakaaba obuzigo obw'ekiroko kati bali balina ne ku airport but I thought nti okuba nalaba obacongraduating muzungu zebagamba naye nga ndabisalimu nti wawadde okemekereza wamafifi ana ne muno mbalabisalimu nti litya ndimu nti waliwo kyotamanyi mukwano ye mukyala gwe nalondayo mu bangi era I love her so much fifth wandi ku mutima princess my prince I love you too simanyi bw'osaba muntu obufumbo gw'otabadde naye kumanya mpisa ze bayinza okuba badde babadde nga boogera but yanga tobeeranga na muntu omukwanidde ku kyeyo omukwanidde ku intaneti ng'otandika kumusaba bufumbo otya kubanga Calvin tamumanyi kusegera nze mumanyi as someone who is like a blogger mbadde manyinti abu aba musezi mbadde manyinti fifi ana jabadde yo royani yali yamuleka wa nga yamuleka wa nobwa fetwa abga nonyereza ko ngomukwano mopia okakasa ato mwana runa malo kufuna pini za ATM anada mu mola bako ze nkugambi kati batandise one kosi mpia oluyoti asende za kadama kubango bokodyo bonna tubabubusiza yani Calvin yabadde agambye nti tubadde twakeyagala emyezi esatu no giri ekifo ky'emyaka esatu ye yagambye emyezi esatu simanyi kituufu kyekiriwa kitegeera ffe wano tetuliwo mu bukyamu era ne bukeera ku makyaffe abazadde ne balaba bino bamanyi abaana baffe okitegeera banze ndi musajja ne famire emmanyi okitegeera sigamba nti ate nakwanye fifi emyezi esatu ne mproposingira no that is it abasajja okweka byamaziga tubabuusizza nti kadama musajja bw'akola bw'atyo otegeera nti ali ku ki
ayagala kukubba tomukolera business ogenda kudanga bayanjula muddo omukazi omulala yes. Kati sebo obukodyo bwe bakola buyitirivu abasajja babatenga ku kisaawe n'afukamirawo aleso bulingi ninga nigwosaba obufumbo gwotabeerangako naye bwabako n'omuzimu bwe naali eyo nga ali mu relationship nze nkusibirira entandiremu n'okubeera omuntu omugumiikiriza n'omwesigwa eri omwagalwa kwensonga ffenna ebikemo tubiyitamu bingi bwabako n'ekitambo ky'obutawasibwa ebintu by'omukwano bizibu omuntu ogambira wayeka mupropozingire olamu butambule anze nkubuulire right will end in tears ate nze mbabuulira mazima kinewe kyawukanira kukyoli omwana omuwala oli saara kyawukanamuko ku kino kukya saara ate nakinaagira ekikulu bwe mbagamba ebintu bino mubanga abawakana For you, ngane kupeji ya itamanyi linyari yanko. Isa ya itegeda unti yanko isa fifi ani. Nenga obo genzo na kupeji ya, you can follow. Because nzo mwami wangi simo kweka. Era mwoko stinga na yampo. Kwe gamba bulichimu, chibade kilia. Neka uve, nchenye nzo kugamba. Tofurumi ya chintu chikunyumira. Kwa binji, binyi giri za abantu. Zo iwade binyuni unedeli nyansi nganzi. Kati ate kino kyola babalenzi kye batandise okukola ekyokwefukamizanga n'okuleeta obukodyo bajja na batonera amamotoka oli amanye nti kavitizi kameka kagula miliyoni 8 akalideriddeko bwe nkatonera kadama nga yakadda akoze emyaka emeka akoze emyaka 3 aina mukasenda aina miliyoni meka awezamu miliyoni 5 bwe mutego 8 semosikamu 2 nti nsoro gafuna kosi namba ku university gyeryo yenzo otyo kulya sente za abakadama byempia bukodyo boni batunulira muffe bye twogedde nobyo bye tubasomesezza okubabuusa ne bagandi kati bino byo n'ogenda ku bypass nga bwoti gwojja kulaba tete tuli ku internet wano tubeerako ejjo jja kulaba laba ente bendi kadama olulinyeewo ne bamutonera ka vitizi nenga abala kulya miliyoni 5 atadde mu 8 usitegeera bulungi befu kamizo genda kubalaba ate bwe zinaggwa wana amulaba ngalinda mulala proposal kati kambuze chibuzo mumbera nga gwe Calvin president chakwiga chiwalengedde mchine ekintu era bannaffe obawereza obakati abadde Yesu okusiga nange njagala ntuko ku airport banyandize ngwe bamwaniza fifi ekisoka kulabulabuzi ku njagala okugamba bannyinaffe nti abafere bazudde obukodyo obupya obulya sente za bakadama toyiza kungamba nti oproposingira omuntu gw'otabadde naye unless nga baagala kimala mu meaning mpulira nkusaba bufumbo naye nga sibeerangako naawe yani Calvin yabadde agambye nti tubadde twakeyagala emyezi 3 no giri ekifo ky'emyaka 3 ye yagambye emyezi 3 simanyi kitufu kyekiriwa kitegeera mpulira fe wano tetuliwo mu bukyamu era ne bukera ku makyafa abazadde ne balaba bino bamanyi abaana baffe bakitegeera banze ndi musajja ne famire emmanyi okitegeera sigamba nti ate nakwanye fifi emyezi 3 ne mproposingira no that is it ukakosole nti badde bonna andi nze nkubuulira kino teriiyo muntu asaba muntu bufumbo ng'agenze bweru balina olina musaba bufumbo ng'asoose nga tanagenda bweru nze nanoonyereza intelligensi yange yangambye nti awo omanyi mirundi alina miso kati golina kiso enoonyereza nze benanoonyereza waliwo ali asoma lesoni ziri ku university mukose eri oli otya sente za kadama kati yako kakodyo namba 1 musemo mo topic ye soka ke yakozeseza banji bade besunze nga bagala banji bana sochirowoza ko nange pawange so sanga nankolele chintu kwechi singa kadama yandi chikoze nandi gamindi kale nga chikoza achije kontobo ya mutimagwe nakole chenja urube chifanaga nange echo